Kadama TV twabaleeteddeku Kadaama awo agamba nti alina empewo z'ekika zimusobedde naye ng'abadde ayagala kubeera nga yiggyako ebintu ebyo n'abeera ng'agamba ebintu bimumazeeko emirembe era nga yali yagadde okumuwa amagezi engeri gy'asobola okubyegobako ne wabeerawo Kadaama yamuwadde amagezi nti asobola okubeera ng'akozesa omunnyo ne katunguluccumu. Ndowooza story eyo mwagiwulira bulungi nnyo n'agamba omunnyo guno gusobola okuyamba okubeera nga wegobako amagini oba empewo. Naye Kadaama ono gwe tulina ye agamba akkiririza mu mpewo era agamba bw'obeera n'empewo z'ekika tozeegobaako. Ye agamba alina empewo era agamba buli muntu alina empewo. Agenda kunnyonnyola empewo zino lwaki za mugaso, agenda kunnyonnyola lwaki omuntu yenna yalibadde n'empewo, agenda kunnyonnyola lwaki empewo ye ze zimukozesezza okubeera ng'omulimu gwe gugenda bulungi. Agamba abaana abamu emirimu gitabagendera bulungi oluusi babeera baagoba empewo ezo, babeera tebalina na mpewo ezo. So agamba abantu bonna bakadaama abagamba mubeerenga n'empewo bwe mubeera mwagala okusasulibwa, mubeerenga n'empewo bwe mubeera mwagala emirimu gyammwe okubeera nga gigenda bulungi. So ekintu kino kijja kubeera nga kya njawulo okusinziira omuntu eddiini gy'asoma. Omusiraamu ayinza okugamba nedda, ate omusiraamu omulala n'agamba amagini gye gali ne mukula ne bagoogerako. Omulokole ayinza okugamba nedda ebintu ebyo tebabikkirizaamu. Omukatuliki buli muntu ajja kulowooza okusinziira ku ddiini ye. Naye abantu kati nga Kadaama ono yakkiriza mu byobuwangwa, agamba empewo zeetaagisa, omuntu yenna alina okubeerako empewo. Ekintu kino kiri kya njawulo kuba buli muntu alina engeri gy'akirowoozaamu. Waliwo omuntu nga takoleganira ddala na bintu ebyo naye agamba ebintu ebyo tebiriiyo. Kadaama ono agenda kunnyonnyola nti kakyanga atandika kukola tewali lunaku lwonna lwe baali tebamusasudde. Buli bw'aba agenda okwebaka yayita empewo z'ewaabwe oba emizimu gy'ewaabwe. Kale tugambe empewo emizimu kiyinza okusawundinga nga kizito nnyo. Alina okuyita empewo z'ewaabwe. Bwe babeera bagenda omusasula nga baluddewo okumusasula ayita empewo z'ewaabwe ne bamusasula mangu. Ekintu kyonna ky'agenda okukola amala kuyita mpewo z'ewaabwe. Kamuba we Kadaama ono abannyonnyole ekintu ekikwatagana n'empewo naye lwaki akikkiririzaamu, lwaki agamba ekintu ekyo si kibi, buli muntu yenna yalisaanye okubeera nakyo. Halo nnyabuli Kadaama TV. Kadaama TV gyebaleko odde tuweereza tusiima nnyo byonna by'otukolera. Bannakadaama bannange mwenna gyebaleko baganda baffe muli mutya obulamu bugamba ki? Ne basse Kadaama ebizibu bye tuyitamu ffenna bizibu bannaffe bayitamu ffenna tubiyitamu, tewali atabonaabona kuno kukiyiyo taliiyo. Ne buli ne bwagamba nti nze ndi bulungi tebampisa bubi naye era tekabulamu kubanga Omwarabu si mwana wa nnyoko, si nnyoko, si muganda wo, si taata wo, saani wabula twajja kupakasa. Kati njogera ku munnange oyo agamba nti n'empewo ozigoba ng'ogoba amajiini. Kitugaana kiri nti bw'oba ogoba amajiini nsonga nti n'amajiini agaali gagoberedde okuva ewammwe kangayita amajiini kubanga empewo si majiini. Kankyogere bwentyo nti ebirogologo byonna ndoza tubiyita oba bijiinijiini. Naye nga nze mmanyi teriiyo ku nsi atalina mpewo mu kika. Ku nsi taliiyo. Ne bw'aba muzungu alina empewo kubanga teriiyo muntu yali yatondebwa ng'agwa bugwi ku nsi. Era aba yava mu ntumbwe z'abajjajjabe. Bajjajjaffe abo abaagenda abaaseerera z'empewo ezitukuuma. Era oyo obuloogo bwe guba muzimu mubi oba musamba mubi oba ki, temanya ogwo gwe gwali omugumba. Era ne bw'oba ogoba nti ngoba majiini era nagwo obeera ogugoberamu. Naye tetugamba nti tugobe empewo. Empewo zitukuuma. Empewo zitukuuma. Nze mmanyi empewo zitukuuma. Nze nzirikiriza mu mpewo. Zo nzikkiririzaamu kubanga zinnwaniridde nnyo nnyini bukyeyo gyende. Enewe n'ewaka wennyini wendi we nafuna awalala siri bubeera ndi bulungi. Neera wadde ndi bulungi naye era
tuba tusula ku bunkenke kubanga abamu tusula n'ebintu mu bisenge byaffe mwe tusula nabyo nebatugamba ogenda ebyo bigenda kusula ngaeyo mu kisenge ekyo ate nga tujja gaana naddala ffe abali eno e Dubai buli lwobeera nga tulina kiyimba obeera oyingira ovasite buli lwobeera nga tulina kiyimba oba ogenda mu ovasite kati kino ekiyumba bwe kivaamu nogamba abafunye ennyumba endala ey'ovasite oba ogyonyimanya bwaba abalungi baba bagenda kukolerawo employment visa baba besobola okukolawo emyezi 3 nebagamba banze ku ofiisi nomanya awo ntambuzaawo emyezi 3 senga kyoba ogoba oba okifunyeemu otuusa nogamba kanzireeka naye ng'empewo zo zitukumira nze njogera mazima sobola kugoba mpewo zenkuuma kubanga ne bwemba nnenda okwebaka nsooka kusaba ssaala ya misambwa nengisaba nengiteeba nembagamba kama bange nsaba munkuume temundekanga mu bugigi temundekanga mu kkaba temundekanga mikono gy'ababi temundekanga mbatemu bwe tuba twava ewaffe twajja kupakasa twajja kukola naba tebannaba kunsasula era nga bakama bange twakoze omwaka mwezi gwaweddeko batusasula essente zaffe era abandi awo nga bansasudde tebayisangawo naku za mwezi zonna nga tebannaba kunsasula naye baali baluddeko okunsasula okole bansasula kiro zaali zennaku z'omwezi zenyini naye kole bansasula kiro nagamba kanindeko ndabe kubanga bujje bansasula misana naye kole bansasula kiro naye ng'ekituufu kiri nti bwe tuba togoba mpewo za kikaako nga zikuuma tezikulwanirira banyenye abatamanyi ti empewo zitulwanyira empewo zitukuuma naye ng'empewo kiri nti zitukuuma zitukuumira ddala n'ekyo ekyokugoba ebijiinijiini ebyo omunnyo ogugukolera ddala kubanga teyagambye nti tukozese akaveera lwe lwaleero naye tannyonnyodde nti oba akaveera okakola bwoti kubanga ye agambye akozesa akaveera n'alaamiriza naye wandibadde ogamba nti akaveera okakola bwoti n'ogamba bwoti ne bwoti nga ye bwagambye nti munne yamusomesa bw'aba akakola bw'aba ayogera naye akati tayogedde kati gwogambye nti kozesa akaveera ogezizike akakeekeyo ate era akakola atya kiri simple kyangu nnyo okugamba munno nti akaveera bw'oba omaze okukaliirako emmere kazingeko okatere kujja kukateeka ebintu byokugenda okwebaka ontegeera kozesa eddagala kubanga ebuzibu bwolimu ne banno babulimu muganda wange kati bw'oba otulagiridde tulagire n'enkozesa kitegeera maama wange kubisa maama wange muganda wange bwebiti bwe tubeere nekukyeyo kutulukudungu teriiyo muntu munnaffe teriiyo yataliibago naye nga byebyo bakama